kyuka nnyo. Kyokya ennaku zino nga tusinga ku baami abamu ssente. Bwe mba nga nze ensinga, sijja kulimba tekibangawo. Kubanga sifunangako omuntu gw'ensinza ssente. Yeye aba nsinga. Kakati oyo atalina ate gw'ensinga, sijja kuba bulungi nze nga bwe neemanyi nga nze. Nze njagala omuntu ng'ate ye yansinga, omusajja yansinga. Sinze kumusinga, bwe musinga, bw'abeera waka tajja kuwulira busajja obwo. Ate nze kati ndi so independent to the point nti omusajja ayina kujja nga mugumu nga yeenywezezza. Mwewulidde, bw'aba teyeenywezezza tajja kunsobola. Naye kati ebiro bino mumwe abawala abato. Mwamanyiira okuvujjirira abasajja. Bangi babavujjirira mani. Nemukola n'okwanjula. Nebeyanjula. Mukyala. Kye mami nkiwulira nnyo. N'okola embaga. Ky'ovulaba nga bituuka ku byono. Byeyogedde. By'ovulaba nga bituuka ku naga nti nze nabivaako nadda. Temuli mukwano. Muteekwa okubaamu omukwano. Ne mugutandika okuva eno ku ntandikwa ate ng'oyogera mazima abakyala oba abawala olina okulaga ky'oli okuva ku ntandikwa toyagala kiragiro eno ng'ate obudde buyise lwaki tondabirira nga tegwobadde omulabirira awulidde so olina kikola nga bukyali senga nze oli yansanze nze ng'onsanze nkubuulirirawo munnange sijja kwambaza sijja kuliisa obitegeererawo ontwala nga bwendi ondabirire don ovunanyiza bw'omukyala nga alina akasente awaka nga bya mirundi ebiri nga sugar mami Unlike kiri kiti ng'obasiza omukyala naye ng'alinamu naye kasente buvunaanyizibwa ki omukyala alinamu kasente anyuma okubeera naye mu bintu bya mirundi ng'emeka esatu n'omukyala ow'okutandika naye amenyamu nga talina kaalina ngenda kugereza kati nga nze Don Chris nkusanze kangeze mvuga benzo vuga sienta it is okay you can move on naye mvuga benzo okola mukana kasero mukatali bonyokolinya taxi noddawa toyina kidda kutegeza ebizibu bibyo nabigenda bitikani kyanjawulo ku mukyala alina mukasente nti omukyala alina mukasente mugatta nzinokera ku makyano ndite saati eno ng'ogiguze 12 mu kikuubo nsanyuka nnyo okusinga oli agenda okunzijako obukadde obubiri oba otegere kyengezaho okwogera nti omukyala kyonna kyalese oba kitono naye nga alina kyaleeta kiba kya mugaso eri ggwe omukyala alina agattako aba wa mugaso nnyo eri omusajja bintu biri bibiri omukyala asobola okukuzza mu bwavu oba okugaggawaza senga kyekyo omukyala asobola okukola kinene nnyo ku bwavu bwo oba okukola kinene nnyo ku bugagga bwo Ufunze omukyala nga alinamu kasente alina kubaako ekyamaanyi kyakola waka. Naye oba talina kyamaanyi kyakoze waka. Omukyala alinamu kasente kati ffe abasajja baatukola nga ffe obuvunaanyizibwa ffe tubumanyi. Naye omukyala alinamu kasente si kukuwa ssente. Era nze neewunya n'abasajja abadde ne basaba bakazi ki? Ssente. Naye omukyala bwe yeetoloolamu eyo. N'afunayo kyafunye. N'afunayo kyayita n'akireeta n'akikutonera. Oba kyalayisi kitya amazima kinyuma. Omukyala oyo anyuma nnyo. Nze kyo nkikola. Nkikola nga kizze mu ngeri ero nga gyakiwumbye. Nti bwe mpita ayitako eri bwe nti. Naye nga nti bambi sweetheart wange ono kamutwalireyo kano. Owulidde. Naye sigamba nti nze nja okugabirira awaka. Kyomuteekemu bino mugenze out. Naye gwe omanyi omukazi gw'oteekamu January to December nga talina kyazza. Omumanyi ate nakizuulako ekintu kimu be bakyasinze okumalako emirembe e Kampala ekisooka aba yagala kuteekeko olukomera abaakulaba nnyo surveillance ziba zikola nnyo okitegeera bulungi so kikyengeza okutegeezamu ekyo bw'aba alinamu kasente one okera ku makya n'ovaawo naye n'avaawo nga nimunoonya nimusisinkana olwegulo meeting point oba waka ky'omuleetedde n'ekyakuleetedde we mwegattira so si nti gwe omusajja tosaba omuki omusajja ssente ekyo kyo sikizigana nakyo abasajja abasaba bakyala ssente bakyamu oba mami ffe tusooka oba omukyala wedde oba olaze omukasajja nti nnyina ssente
tera nkusobola. Akyanja ule ekyo mwe mwakiteekawo mwe ngaba kya. Ama mwakiteeka abaika bakikola. Ekyo mwe mwakiteekawo. Mwe ngira kingola go musajja tinina sente nkusobola oze mugula. Nze tya no kutya. Ngo kwate miliyoni ngo jimpa ngo limu ngo jimpa debuwi. Nga ina mu kusente. Ngo nganti mwami wangu wadde miliyoni. Mazima. Otia. Neto jituwala. Ena njituwa naimba mazo kweyinga. Ena nubo ujingeze sako. Troji gana ku. Sigana. Sijia kulimba. Ngo mkuoga. Sijigaba. Emilioni. Sijigaba. Atatana. Ena narioka naimba nga namala. Ebintu ebi. Yemulike ebyo. Nze namala. Ate mami bana abato na mamotoka. Nga katunda omulenzi, mulenzi. Nga mpo mulenzi. Mbulungi nyo. Mama wange yankuza bulala nyo. Mazima. Nze sisobola kutonera. Kati okujja ku ngono kya yokete kakati anguliddeyo ku Range Rover. Ine kamutoneka Toyota. Ine ye. Ine kaka. Kanguleye ko ku Masati. Kangule ko kagane tubanga nga tugenda tu. Omukyala. Kyona kyalese ne kiba kyala isi kitya. Yeah. Ifa basajjo kuleka ngo musajjo ya ine kizibu. Ni bwaba alese kyo kya 10 meka. Kya 12 nga bwayise iseyo arabye nga pulee 12 yekola ki. Yekusa. Ni obato gisimi gitwale. Mami muntandikwe waneno kiche tulina okulembeze nnyo. Kadange siri bubi nnyo. Tutandika omukwano nina mukasente kagende mami kangeza ina mukoko. Tulina kitandika tutya sina kumanyiza mulenzi ono nti nnyinamu. Mulage nti sirinamu. Kandi akati bera bato ina maina ya inegeje mujyanamanyiza zo musajja nti oyina se bangenda kuba paka kuwira bo ya atakuwira ki katata bakuwira ki oyina bakuwira ki ngurede oyina utubara gato tukinamba otwate tibaina songa rachi batu bulungi nyo kasoma myo no mulaga mu ntandi kuwa nti oso facilitating abuli kimu nzezainga nsiba bangenda kuzilya paka kuwira bo